Baby Julius, mazima gali nti bw'obeera ku ludda lwange mbeera mugumu ebikyagambika, wabula simanyi lwaki ate bwe mba nkwogerako amaziga gajja. Kituufu kiri nti omanja ebbanja lye simanyi oba nsobola oddikusasula obulamu bwesigazza mu nsi eno. Njagala okimanyi nti mutima gwange Angela Mirembe wajjula era nkyanoonya nawe nkussa kuba wabimba. Njagala otwala akakisa kano nfukamire wansi ku maviivi nkwebaze, kuba ekituufu kiri nti taba kubeera ggwe singa simanyi wawendi. Simanyi olw'enkya lugenda kukya lutya, simanyi Katonda kikyategese, naye njagala ntwala akakisa kano nkwebaze mukwano ku lw'ebyo byonna byonkoledde. Weebale kubeerawo masekati g'omuyaga, weebale kubeerawo nga tokoowa, weebale butanneekaanya. Basajja bangi embeera bw'ekyuka eri munne munnange ngadduka, naye ondaze nti kakibe ki gwe woli ku lwange. Mazima gali nti ndi musanyufu bya nsusso era kakasa kakibe ki siriva ku saidi yo, nga bwe bagamba nti ebyakunaagoba bajja ye ng'asigala, nange nkusuubiza osigala ku ludda lwo mu buli mbeera. Ekituufu kiri nti nandyagadde okubeerawo oli ku lunaku lwo, naye nga bw'omanyi munaye ebiteebereka tewali kyakkola. Nkwagaliza amasaalibwa agakyasinze okubeera amalungi era nkwagaliza essanyu. Kyoba omanya tegwasooka mu ssaala zange. Omukama akutangalize buli kyokwatako era ku omukisa ogutalina buyinike. Happy birthday Baby Julius okuva ewa Angela Mirembe. Happy birthday omuntu wange. Happy birthday owange mu bange. Wow.